abakristayo okuva ku kanisa St. John's Kawempe mu busumba bw'amaganyo musaba dinkoni bw'ekazo bakedegenda ku kanisa n'okwetaya mu nnyimba z'amazaalibwa zite Christmas Carols. Wachile nyimba zimbibwa okufa nga bakiza nawe bagoberera. President wa Mother Zion mu ggwanga Josephine Kasato asinzidde n'asaba abakyala obutanoba singa babbaabwe balemerwa okubagulira engoye empya wamu n'ennyama nga bwe gutera okuba. Njagala kwegayirira abakyala okulya kwa Christmas si kwe kusembayo. Abamu mwategeseddwa okuno bamwami bw'atagula emmere, bw'atagula enva, bw'atagula enkoko, bw'atagula engoye. Tumutunuulire enfuna ye eri etya? Bw'aba alina obusobozi bwerandikoaaaliraeta enkoko mulikiryako naye tonoba tokolawo katanaawuko nti kubanga omwami tamutute awo tamutute mukidigida muwumulira awaka mwekolemu ekiigida mubiii awo awakaawa. Ono asomozeza abakristaayo okumanya amakulu g'ennyimba zino. Mu kuyimba tutambuzaamu amawulire. Njagala kusomooza abavubuka, njagala kusomooza abazadde, njagala kusomooza abagabyabo. Mawulire ki g'otambuza? Kubanga manyi ogamba nti atalina mawulire malungi alina lugambo. Kati bano batambuza amawulire ag'okuzaalibwa kw'omwana Yesu Kristo. Asabye abavubuka obutatya buvunaanyizibwa kubanga Yusufu yabasamaliya mu ku myaka gye gimu naye Mukama n'abakwera ebyamagero. Abavubuka bangi batya okuwasa, batya okufumbirwa, abamu bagamba n'abakazi balya nnyo. Naye tulaba wano nga tulina ekyokuyigirako eky'abavubuka Maliyamu ne Yusufu abatandika obufumbo ate obwalimu okusomooza. Kati abatya okutandika obufumbo kubanga temulina bino na biri. Yusufu ne Maliyamu tebaalina na kibiina naye mu bo mwalimu amaanyi. Mwongere mukyala Kasata asibye abazadde obutatwala abaana bwe mukyala okuwummula wabula bakozesa omukisa guno ogw'oluwummula basomesa abaana emirimu egy'enjawulo. Temuwasindika mu byalo tebagenda kugwa mu masakulaku nazibu nga abazadde balira abaana babwe ne babakuza ne babeera nabo kati luwummula tubasindikawo abajjajja mwami jjajja mukyala n'abalala mu nkumi ki ebiriyo ku nzizi biki ebiriyo mbeegayire olw'ekisa kya Katonda tubeere n'abaana bafunguwula tubeeko omuwendo gutubongereko tuwayigirize mugende nabo mu saaluuni mugende nabo mu galagi. Ono era ategeezezza nga balina enteekateeka z'okusomesa abaana bali mu luwummula ebintu eby'enjawulo olwo kibayambeko okudda mu masomero gaabwe ng'obwongo busaza kimu. Asobola okukola amanda, asobola okukunganya akasooli gwe baggyemu kasooli n'atema bino ebisigadde n'akolamu sayiriti. Enteekateeka zonna ze tulina zakulaakulanya abaana mu luwummula. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukkulumu.